Center ekifo ky'okusaba okw'okwezuula. Mbalamusiza nnyo Mukama waffe Yesu Kristo Omunazaaleesi Omwana wa Katonda omulamu. Nze Ephraim Nnyonyi Ntono, njagala okutwala omukisa guno okubaaniriza mu kusaba okw'okwewaayo ku lw'Abannayuganda abali mu mawanga okugenda okumala ennaku 30. Nga tutandika ennaku z'omwezi lumu February okutuuka ng'ennaku z'omwezi lumu March gwe mwezi ogw'okusatu. Eno ye sizoni Mukama gy'atuwaddeyo okwewaayo nga saddaaka ku lwa mikwano gyaffe abalala bali mu Africa, abalala bali mu Europe, abalala bali mu America, abalala bali mu semazinga ez'enjawulo. Naye tugenda kuyimirira nga bakabona tukole omulimu gwaffe nga bwe kyali mu biro biri nti Musa yayima gye yayima ku lusozi n'awanika emikono, Isirayiri n'awangula. Naffe tugenda kuwanika emikono abasajja n'abakazi Katonda be yatwala ku mawanga olw'ekigendererwa babeere nga batuukizibwa mu ekyo Mukama kye yabatwalira.